Mengonia. This is quick and easy. It's quick and easy. Of course, again, that's okay. That's okay. But beyond that, it should be fine. Wow. What are the damage? Because I was so concerned, my mind was like, I did damage on Kambula, and I'm going to lead them down like it's a Tualangamaka or something like that. Castabon Baba almost said, I was the arm was really out of shape, we could clearly see. That's what I was saying. It's just something temporary, but the actual Indians, the arm completely goes off. So your President Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine akyaliddeko abalwadde abakubiddwa obubi ennyo era nga w'omulaba waali ali ne mukulu Hightower nga mukyaliddeko ate nga yeekebejja gundi nga bwe yazze x-ray nga woobiraba weebityo naye nga mukwano gwange si birungi. Abaana baakaabye ne bagamba Hightower tagenda kuddamu kutambula, Hightower tagenda kuddamu oyo komando nno. Naye nga byonna abasawo bajja kubanga batunyonyola mu maaso awo mbeera ki mwali era kiki ekisuubirwa bannange anaddamu okutambula oba nedda. Nze naawe gonna waneno ku NCK TV nja kubanga ngakuwa era nga tukyali ku nsonga zezimu ezo. Omwana aleese ensonga Comrade munnaffe yeeyongedde okubanga ayabya ddamulira n'ekibinja kye n'embookezi n'effujjo erizze nga likolebwa ku ba opposition sigwe mulundi ogusoose. Kakati kankuviire ku ntono yalwo nga sina kutwala ewaddamulira kansooke nkuweeko kandidate waffe omulungi Kansona Lukuula aliko kyagamba ku mbeera eno yonna yeetoolodde. Jjukira yeetoololera ku ye kubanga gwe babadde banoonyeza akalulu mirirana mu mateeka. Toyinza kuvunaana munno nti yatambudde nga bwagamba nti people power amaanyi g'abantu nga toyina nawadde etteeka lyoyogerako mu mateeka. Bw'otunula constitution yaffe egamba teri yanaavunaanwanga okuggyako ng'ekyo kyakoze kyagaanibwa mu mateeka n'ekibonerezo kyakyo ne kiteekebwawo. Naye wano tewaliiwo kye bakugamba ekikolwa ekyakoleddwa ekyagaanibwa amateeka. Kale ne bwe kityo temuli musango gyamu busango bujweteke, temuli nsonga era tetulowooza nti waliwo omulamuzi ayinza okusingisa abantu baffe misango egyo. Wabula mu kiseera kino banyigirizibwa olw'okuba bali mu mikono gya state, naye essaawa yonna bagenda kuddayo eka ate bajje tubeere ffenna kuba tebalina musango gwe baakoze okuggyako okuwagira kandidati waabwe gwe baagala ow'NUP ayitibwa Luyimbaazi Nalukoola. Bali bameka be baakutte? Bangi kubeera n'abamu tebannatuuka wano, naye oyinza n'okusanga nga tuweza abantu 50 n'okusoba. Abalala bali mu malwaliro baabakubye, abamu ne bazirika, abalala ne babamenya amagulu, emikono, ne babasaako ebiwundu eby'enjawulo. Kyannaku nnyo nti General Museveni agaanye okwerangirira nti yabaafuga ebbanga lyonna obutavaako. N'asigala nga atuguumaaza nga tugenda mu kulonda, nga bwe tugenda mu kulonda ate tulwana bulwanyi naye okumuwangula. Kyokka nga ate akalulu kalina kuba kamazima n'obwenkanya nga constitution bwegamba. Abakwata mmundu buli atuwulira gy'ali mukole bye mukola naye nga mumanyi nti bimenya mateeka. Era olunaku bwe luba lutuuse mujja nammwe kuvunaanwa. Neyalisa abapoliisi ku mulembe gwa Amini bamuwanika kalaba Kasimu Obura. Yali alowooza w'amaanyi nnyo natta ddungu. Ani atalaba kale kayihura nga bamututte mabuusu. Kale nammwe abalina emmundu muzikozese bulungi. Essaawa yonna omukono ogw'amateeka gugenda bakwatako bwe guti. Buli aduumira by'aduumira biduumire ng'akakasa nti ali mu mateeka. Ate amateeka tegakukkiriza gwe omusajja omukwata mmundu
okussa mu nkola ekiragiro ekimenya amateeka tekikkirizibwa. Era toyinza gamba nti jeno gundi oba komanda gundi yaŋŋamba nkole ekikolobero kino ng'ate ekikolobero ekyo kye wakola kyali kimenya amateeka. Oda gwe mukwata mundu andaba eyo kakasa nti oda zossa mu nkola zigoberera amateeka. Bwe ziba tezigoberera amateeka omukono ogw'ekyuma gujja kukwatako. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannakawempe North Constituency mbalamusizaako mujje mulonde nga temutidde nga mulowooza nti bano abawala b'abagundi abalya bisoseji eyo bajja kuva eri ewaabwe gye babeera bajje beewaŋŋamye Kawempe North. Kawempe North yaffe mulonde teri ajja kubba kalulu kaffe teri abatiisatiisa. Ebyo bye bagenda bagamba nti NRM eridde ng'eryawa. Kawempe North si kirabo kya mmere. Mwebale nnyo mwebalire ddala. People power. Nga tweyongerayo era olabira ddala nti abantu bonna si basanyufu yadde bana NRM yasitulaba ne mu palamenti kibadde kitokota singa si kisaanikire era nga nabo bakondeminga ebintu eneeyisa y'ekibinja kino n'abakuumaddembe munange okubanga batugumya Omunnayuganda. We make laws. Can these laws be respected? Can these laws be implemented? Why should we see people being tortured? When we have the Anti-Torture Act, it's clear that there is torture, and this law must actually be implemented. Access to health care is a right that should not actually be denied. And Right Honorable Speaker, arresting people, can we plead? The police, people should be arrested, but with dignity. It hurts me to see people being thrown under those chairs, Madam Speaker, in pickups, under the chairs, irrespective of who you were. Today, as Philip Bongole Lutaya said, it is me. Tomorrow it is someone else. Let us stand up and defend the Constitution, but also point out some of these wrong things that are being done. The people who are torturing are not government, Right Honorable Speaker. These are individuals who must actually be held accountable. Babeganye nti bano si government, indeed si government, naye ebiragiro bivaawa. Orders zino ono ye agaba orders azijjawa nga si government abaffe byonna tujja kubanga tubikuwa. Ate munange mbadde nkyali awo ne zireeta full figure nga mukambwe muko era abadde ayomba bitya nti mwenna abamuvuma nga ayogedde ku Bobi Wine temulina ki magezi. Agambe ye ne Bobi Wine bali bati ba mikwano era beekubira ne banyumya. Ye lwaki nyumya kankutwaleyo bagadde tunoonyaako amannya. Nze Bobi Wine tasobola kunvuma mumubuuze. Ate sobola kukya Bobi Wine. Tulina background zaffe ne Muzeeyi Center ze mutasobola kumanya. Ba Julius Center njagala okubira John muganda wa Bobi Wine basobola okunvuma ekigambo. Njagala obuuza Dax emirundi gye njogera naye. Nombanyiza nyanga ma sister no. Sister mubuuze Dax. Buuza namuleme sister abe gwe bayina omwo. Buuza Mirembe. Buuza Baba Sti. Nina bye mmanyi ku Bobi gwe byotamanyayo saagala gendayo. Saagala kuyingirayo. Nakye nsobola okugamba yes onvuma naye tomanyi. Tomanyi na tafali kire nina ku muntu oyo gwe gonvumira. Tomanyi. Abantu nga bangi abalina ebyama ebikwata ku president waffe. Simanyi muwulidde kyagambye. Nze naawe naye nga tugakasizza nti bo banyumya era beekubira ne ku masimu. Kati ffembo gye tubeera eno ne tugamba oyogera ku president waffe waki biki mbo beekubira na busimu bamanyi omugamba nti awo yogeddemu obubi kyusaamuko. Nga tuvuddeko awo katudde ku nsonga za Damulira n'akabinja ke akajaati nangeri ki gye bazze nga bakozesebwamu abantu ab'enjawulo nga bakozesebwamu okuba nga batulugunya Abannayuganda. Ate ng'ekisinga okwenyamiza mu kintu kino nti munnange abasinga obungi ba mu Central kyekisinga okwenyamiza nti bakozesa abaana b'omu Central ate okuba nga batulugunya era abaana baki era tujja kubanga tukuleetera mpola mpola olabe ebize bibaawo okutandikira ddala ku Kiboko Squad. Tuvudde ku Kiboko Squad tugende ku Boda 2010 bonna olaba nga babidumira ate bamala gavumenti neebawakana kakati tusimbudde. Ogamba ota mwana wa maama nja kusaba n'obwombeefu obw'ekitalo ntambuliza akatambi kano wano tukutte ku kinyusi era tetulina kuvaawo. Tuli ku kabinja kaba Kifeesi akakulemberwa Damulira Christopher nga kano akambaza uniform za JAT n'akasindika katandika okukola effujjo ku bawagizi ba NUP
oba bannayuganda naddala mu biseera bino nga tusemberedde okulonda kwa 2026. Now tutuuse tutya ku kabinja kano wano wenjagala ompulirize bulungi. Manyi bannayuganda muli baakujjukiza katuddeko emabega. Wali owuliddeko ku Chibok Squad? Chibok Squad yali ekulembera omukulu amanyiddwa nga Juma Semakula aka Backfire. Eno gye njogerako. The infamous Chiboko Squad was accused of assaulting voters and journalists in last week's botched Kampala mayor election that was eventually cancelled due to violence and widespread malpractices. Its self-confessed leader, Juma Semakula, was interrogated at the Rapid Response Unit headquarters in Chireka shortly after his arrest this morning. We have been against militia groups, and for him, he has come up openly claiming to be behind the Chiboko Squad, claiming to be protecting business community. When the Chiboko Squad resurfaced last year, Semakula admitted on NTV to helping police quell riots in the city. But the police deny he belongs to them, saying the force is well equipped to protect Ugandans without their help. He is not a security operative and is not serving in the state. He has never been a police officer, and if there are police officers behind him and he points them out openly, they will be investigated. And they will... Ngatuvude ku Chibok Squad. Wale ulide kabinja ka boda 2010. Akali kakulemberwa omukulu Abdul Kitata. The bogebo. Yakozesa amaanyi amayitirivu amangi. Akakabinja wali okawuliddeko. Era omuntu ali wanongolooza nti nze boda okuba oli mukulembeze bukeeredde kasatu kusanga mu mbeera yonna tubakeeredde nze sitiisibwa tiisibwa bubakeeredde tugenda bayijja nga abayijja ebiyenje mu nyumba kati baddidde poliisi bagikonaganya n'abantu nti batutte inspector general of police mu kooti. Nankugjewa wali owulidde kabinja kaba crime preventers? Wali owulidde kabinja kaba crime preventers? Kano kenjogerako. This General Kari Kaihura has justified their need, saying crime preventers are a critical component of community policing. It's a civic duty to support us in the maintenance of law and order. So actually what the crime preventers are doing is enshrined in our constitution. Because the laws establishing security forces are known. Either it is the Police Act, the UPDF Act, it's the ISO Act. You can't wake up and begin. Even the president doesn't have that power. Interestingly, during pass-out, some presided over by President Yoweri Museveni, the crime preventers dress in T-shirts with the president's image and messages proclaiming their loyalty to him. Police... Okay. Yona kankujjeyo. Ye lwaki sikujjukiza kabinja ka RRU akali mu KCCAR akefulan kakola enforcement kola ebikwekweto mu Kampala waliwo ekibinja ekyabagiyambako ekibeera mu zi uniform enzirugavu ekya RRU wabula nga bangi ku bannakampala abaali balozezza ku bukambwe bwabwe babalojja. Ekya RRU kyetutategeera bulungi nga bannakawempe kitadde obweraliikirivu mu business partners bonna bakolera mu kawempe ng'okutya kwabwe kuli ku mirimu gyabwe gitagazeetingiddwa mu mateeka gye bakola. Muze naye kati musse kuki nga baba RRU ne bambuuza se ekigambo RRU bakimanyi kumanya bwe kivaayo oba abantu bano bwe buba budde bwa kiro oba akawungeezi bateekako masiki nga tosobola kumwidentifyinga nti omuntu ono yakoze eki bano akadde obubinja obwonna mbukulaze. Katusookere ku Chiboko Squad. Omukulu Semakula Juma aka Backfire yavaayo n'akonfesinga nti yakolagana bulungi nnyo ne poliisi. By that time yali omwogezi wa poliisi Judith Nabakooba n'avaayo ne yeewakana Juma Semakula Backfire n'agamba bo tebamumanyi era n'ebyakola tebabirinaamu mukono. Backfire ono yakwatibwa mu 2011. Backfire ono n'amala n'ateebwa nti wabuzeewo amuwaako obujulizi. Naye njagala tutunulire time difference n'ebiseera obubinja buno bwakolebwa bwe bwateekebwamu nnyo amaanyi. Kano akabinja ka Chiboko Squad kajja mu 2007 nga tuvudde mu kalulu ka 2007 ne kajja ne cooperate ne bakanguya ngaye nga mission yaako yakukola mu 2011 mu kalulu. Netujja ne tutunuulira boda 2010 eya Budala Kitata. Eyo nayo nejja
ngegenda kolera state mu kalulu ka 2011 etujja kuwa crime preventer bano bo ne bateebwawo specifically nga nabo bagenda kukwata mu kalulu ka 2011 wabula nga batayimize n'aka 2016 of course bo omulimu ogwabwe okusingira ddala gwali gwa kalulu ka 2016 kati mu kyo kino kiki kyenkulaga njagala weebuuze abaali bakulembera obubinja buno bo baliwa oyinza okuba okyabawulira okyabalaba naye bo be baali bakomandi nga bye baali bakola nabo bali luddawa era baatwalibwawo abavubuka bakifeesa baavayo ne bakonfeesinga nti bo bakolagana ne poliisi era yabadde mabega w'ebijambiya n'abakyala abaatemulwanga mu bitundu by'entebe bali luddawo essaawa zino era wali obalabirwa abavubuka poliisi bebadde ng'evaayo n'ekulaga nti ebakutta abakwa flying kick abantu emisana tukutuku ne bababbako ebyabwe abavubuka bano baliwa naye ate nga baziba konfeesi nabagamba bakolagana n'ab'ebitongole ebyokwerinda abamu bali luddawa kati nno wano wenkusamalayizingira kino nga twolekedde 2026 state ecreatingawo bumilishiya groups buno busobole ogiyambako okujja mu bantu specifically eimu yaabwe eba yakola tocha eri abantu n'okubasigamu entiisa n'okutya emundu zino bazikwata naye most cases tebakkirizibwa fulumya ssasi wabula omulimu ogwawe emundu kubeerawo nga scarecrow kyebalisinga okukozesa ennyo bw'emuggo zewaya ze babawa kyova olaba ne wookera ku makya n'omutunuzaamu kamera akuba okufiirako tebagala kamera zibatunulemu kyova olaba babaleeta nga bambadde masiki beebikkiridde lwansonga mubamanyi muwangaala nabo yes akabinja kajja ati kano akakuretingirawo mu 2 omugaso gwako omulimu gwako gwali gwa kusikambinga off akabinja kabayeekera aka Lord Resistance Army era akabinja kajja ati kano keetabikwamu aba ISO Internal Security Organization ne Chief of Military Intelligence CMI otunuye ebitongole bino bibiri abasinga okoperatinga mu bitongole bino basiriyo killers babbi batemu banyogonya ababbisa eryanyi kati olwaleero ng'olina Christopher Damulira ng'agenze mu ghettos ez'enjawulo azifeffese njagala weebuuza olowooza abaana ba ghetto abaagazaaki nga otuuse ku kiseera nti abawagizi ba NUP bano obakozeeko buli byambiyo ne byonna ng'okozesa security forces obawambye obatutte mu kangaroo court obabuzizzaawo abamu obatulugunyiza naye bakulaga buli lukya ate beeyongera amaanyi then what do you do next kwe kuba konfrontinga ng'obateekamu bavubuka bannaabwe bennyini abayaayi oba basindikemu bafaafaagane nabo so mukyonsamalayizinga ki kugamba nti bano abajja ati olwaliwo bulaba babataddeko in fact kiina nakuggwayo joint anti-terror task force JATF ne bano balaba bateekako JAT kati kyangu nnyo omuntu nga Damulira okwata obubinja bw'abayaaye buno najja n'abwambaza uniform oba nkategedde dhani okozesa nga wali kiboku squad we yabayingirangamu n'ekuba muggonga eri muleeya this time alone baagala kujja nga bali skies and the security forces era nga bambadde ekiri ekya jati kubanga okimanyi jati ya mutawana ejja wali anti-terror oba ewali obutujju okategedde so bano baana baffe bano bavubuka bannaffe betuwangaala nabo be bali emabega w'ebimasiki bino Damulira akutte abo bavubuka bwalaba mu crime preventer bonna abakiboku squad ba boda 2010 bonna bano basimanya ba RRU bonna abayingiza babambazza bijjaati ebyo ekikulu kubatwalako kyankwanzi ne babatendeka ku butya bw'olina okukwatamu emmundu n'okwekuma n'emmundu eyo nga tofulumizza ssasi ndemakukuba ne babambaza emmundu n'ekinifomu kya jjaati ne babakwasa waya ninga specifically omulimu gwabwe kukuba muggo eri bannayuganda ne bannabyabufuzi oza tutegerekeza ogawulidde amaanyi agakulira ebibinja ebyo simanyi basemakula ba Abdala Kitata bikoze bitya kakati wulira neeno jati ndowooza obiwulira bakosa abaana bannayuganda bavuuka baanaabwe
bayused twogere ki tuleke ki omuntu akuba nga talinaamu yadde ak'obuntu obulamu naye nga ye kimu akola ki kusanyusa bw'oba babeewakana ani avunaanyizibwa ku bantu bano kubanga bo gavumenti bagamba tebabamanyi ani avunaanyizibwa ku bantu bano abatulugunya omunnayuganda awatali nsonga byonna nga bigenda mu maaso anti bagamba nti ebyewunyisa tebiggwayo twabadde tuli awo ne zireeta omukulu mukaaku n'ategeeza nti bannange byonna bye mulaba ebigenda mu maaso ekibiina kya NUP bali mu komedi ne tugamba bwe batyo bwe bazannya komedi mu Uganda mbuye bannange si bigambo byange mbadde sirabangako komedi ng'oyo olweggulo ne batuuka n'okkuba omuntu oba baba bashuutinga kontenti awo simanyi naye nga ye bwe yagambye era bibyo lwali tukole ki tugende naye ng'abantu bagenda kufa eggulo walabye mu bintu ebyobubadi ebintu ebyobubadi badi sikitegedde bw'ogamba nti obintu ebyobubadi ekibiina ekifuga oba gavumenti babyegaana nti tebamanyi bakuba abantu babyegaana bajja tuwa ku bifaananyi ebyo wabirabye eggulo ab'NRM nga era babivumirira okuvumirira kimu n'okwegaana nkyo kiyinza okuba bali kugamba ani oyo ani ali mu muzannyo ogwo kyekibiina ekiri mu buyinza awo gwe tulaba ndi kabadi ekyokubiri abali eno ababadde ku sayidi eno nabo ng'olaba engeri gye bakyaŋŋanga n'engeri gye bakikolamu naye okuli abantu okukubwa emitwe naye buno bulamu bw'abantu toyinza kayita kabadi nga abantu babadde bakosebwa obubadi bulijjo bw'ebyobufuzi n'obuzannyo bw'ebyobukulembeze buvaamu abantu okuwulidde agambye obubadi ne bwebuuza ye abange kakati obubadi buno babuzannya bafunemu ki nti ye abange obubadi buno bwe bazanya bwe bazanya kubanga babakuba miggo waliwo yali anyumiddwako kubanga akubwa miggo kubanga akola komede simulabangako ate munange oluusi omuntu ayogera ekintu ne weebuuza oti mpulidde bubi yoyo gwe mbadde mmanyi oba muntu mulala mukko naye ng'ebyo bye bigambo ebiva mu bantu baffe ate naddala nno ab'amasuuti ne weebuuza etaayi gy'osibye munnange saagala kwogera bibi naye nga tuli ku NCK TV nkugamba kimu nti woba oliyo nga tona subscribinga kekadde subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga amawulire tulina mangi nnyo nnyini ddala atuula butuuzikalira nywera nja kubanga mbikwa naye nga munange nga sinagenda abaganda baffe yonna gye muli tusaasirako abalwadde naddala abo abaganda baffe abali mu malwaliro abakubiddwa obubi ennyo abamu nga babamenyeemenye abamu bali ku bisago eby'amaanyi mukama bakwateko basuke bulungi ate era n'ensiima oyo yenna munnange ng'oli eyo ng'olinako okutte n'osiibulula oyo eyasiibye ngamba bugambye nti mukama katonda oyo akuddizeewo mu bungi era akugabirire osobole okubanga okola ebisingakaawo nzikiza mbe nga nkwerekereza tujja kubanga tukoma mu masalo n'amalala mangi nnyo tovaawo